Kwaniriza nate mu video yaffe leero tugenda kubeera nga tulaba batya osobola okubeera nga preparinga festival pilau oba engeri gy'osobola okubeera nga preparingamu ka pilau k'okumukolo ka pilau akabeera kalungi nga kawooma nga kasufu ate nga tukozesezza ingredients nnyingi. So tugenda kubeera nga tukola plain pilau, taliimu nnyama, taliimu anything else, so agenda kubeera nga ali plain. Kusaba obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment below. Kusaba obeere ng'onfollowinga on my other social media platforms ku Instagram ne TikTok kwendi nga Ugandan Kitchen. So twatandikaawo nga tuli mu kubeera nga tukuma ekyoto bw'otyo nga bw'okiraba, making sure nti enku z'okozesa ziri dry bulungi zisobole okubeera nga zikwata bulungi oba nga zikwata mangu, omuliro gusobole okubeera nga ofumba ku muliro gwanguye by'ofumba. So awo nga bali mu kubeera nga bakuma kyoto, then oluvannyuma tubeera nga tuteekako entamu ne tubeera nga muno tugattamu butto. Entamu kasita ebeera nga eggweddemu ku mazzi ago, then n'obeera nga ogattamu butto. Butto osobola okubeera ng'omupimisa amaaso depending on amount y'omuceere gy'ogenda okubeera nga opreparinga. Twali tugenda kubeera nga tufumba kilo 2 ez'omuceere, so awo yoyo butto gwe twasobodde okubeera nga tukozesa. Then oluvannyuma nga maze okubeera nga akyamuka obeera nga muno ogattamu obutungulu. Osobola okulaba nti obutungulu weetaagira ddala obutungulu obuwera. Pilau okubeera nga kala eyo eya brown evaayo bulungi nnyo, weetaaga obutungulu obuwerera ddala because bwe buleeta kala eyo eya brown. So making sure nti nno okozesa obutungulu obuwerera ddala, ate kirungi n'obeera ng'okozesa butungulu buno obunene because bwangu bwa kubeera nga obusalaasala. So tugenda kubeera nga tubusiika paka nga bu browninze. To my returning subscribers, neeyanziza nnyo neeyanzeege, mwebale kubeera nga mukyekumidde ku Ugandan Kitchen, mwebale kubeera nga munfollowinze, mwebale kubeera nga munsupportinze, mwebale kubeera nga musharinga with your family and friends, mwebale kubeera nga mukomentinga ne mubuuza ne mubeera nga mumpa ideas eza recipes ez'enjawulo. So neeyanziza nnyo neeyanzeege. So wano wowanga obadde oyina budalasiini, ekikoola oba obuti, osobola okubeera nkati obigasseemu n'ejjeera oba cumin seeds, then obutungulu bubeera nga bubrowninze bwe batyo, beera nga oyiwamu amazzi, omakinga sure nti no tebukusiriraho kutaaninga black because bujja kubeera nga ate bukaaya omuceere. So makinga sure nti no woolaba nga butandise okuba nga butaaninga golden brown, beera nga oyiwamuko ku mazzi amatonotono gakuyambe okubeera nga obutungulu obwo busofteninga busobole okubeera nga buleeta that brown color gye twetaaga mu muceere. So wano oluvannyuma tubeera nga tugattamu omunnyo nga bw'otyo bw'olaba, then ne tubeera nga era tugattamu n'ennyaanya. Ennyaanya zino ziri optional, osobola okubeera ng'ozigattamu eri gwe azaagala oba aziyina, oba osobola okubeera nga ozireka because at times omuceere guno nga wandyegadde gubeere nga gulastinga for some good time because oyinza n'ogufumba n'ogutereka bulungi for a month, so osobola okubeera nga ennyaanya ozeewala. Then wano tubeera nga tugattamu amazzi bw'otyo nga bw'olaba because twagala ennyaanya zino nazo zijje bulungi zisobole okubeera nga softeninga. Tugattamu galiki awo omutonotono nga like ow'olubatu, then n'obeera nga ogenda maaso okubeera nga ofumba oba nga otokosa ingredients ezo paka nga tokyawuliramu nnyaanya nga n'obwo obutungulu bwonna bukyuse mu kkala. Then because tugenda kubeera nga tufumba kilo 2 ez'omuceere, roughly twakozesezza ebidomola nga 2 eby'amazzi nga bw'otyo bw'olaba. Then wano tubeera nga tu-addingamu entangawuuzi bw'otyo nga bw'olaba. Osobola okubeera nga wano addingamu other ingredients ez'enjawulo nga bwe twayogedde ku kubeera nga wano omuntu ogattamu nga budalasiini ow'ekikoola oba ow'obuti. Osobola okubeera nga muno ogattamu spices ez'enjawulo, oba oyina garam masala osobola okubeera nga nayo omugattamu, ayina pilau masala osobola okubeera ng'oteekamu, ayina coriander seeds osobola okubeera ng'omuteekamu,
ayina cumin, osobola okubeera ng'oteekamu cardamom, cloves, ebintu bingi ebyenjawulo, spices ez'enjawulo z'osobola okubeera nga ogattamu mu muceere gwo okubeera ng'ogumakinga colourful, okubeera ng'ogumakinga tasty. Then oluvannyuma nga amazzi gamaze okubeera nga geesera bulungi nnyo, ebirungo byonna biyidde bulungi, obeera nga kati ogattamu omuceere. Zaabadde kilo 2 ez'omuceere ze twafumbye. Bw'oba oli mupya nga wakatwegattako nga tomanyi spices zino na herbs nawa wakuzijja, ngenda kubeera nga video ngibalekerawo mu description box. Nina video nga mbannyonnyola ku herbs and spices, batya bwe tuzikozesa, emigaso gyazo, nja kubeera nga ngikulekera awo, ne bazitunda batya mu butale obw'enjawulo wano ewaffe e Uganda. So nkusaba obeere nga osubscribinga, tuwerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications zo, obeere notified buli lwe mba nga mpostinze video. Kusaba buli lw'obeera nga olabye video beera nga you put a thumbs up. Kino kijja kubeera nga kinyambako okuba nga channel ekula, kijja kubeera nga kinyambako okubeera nga YouTube eteeka videos zino out there for other people to watch and appreciate the work. So wano tubeera nga otandika okutabula mu muceere guno, like ogutabulamu paka guleme kubeera nga gwekwata wansi, because singa gwekwata wansi gujja kusiriira ng'ate tegunnabaako we gwabadde na kutokota. So bw'otyo nga bw'olaba nti n'amazzi gareducinze, gutandise okubeera nga gujja waggulu, bw'otyo nga bw'olaba beera ng'oggyamu omuliro, nga bwe tutera okukola nga tufumba, nti omuceere kasita olaba nti gulinze kubeera nga gukalira, ng'oreducinga omuliro ng'oguggyamu such that gugenda gukalira mpola mpola. Then beera nga ogubikkako bulungi nnyo, nga bw'otyo bw'olaba twakozesezza ndagala ezo okumakinga sure nti no steam oyo yenna agusobozesa okubeera nga noguno oguli kungulu gusobola okubeera nga gujja bulungi, gwonna gubeere nga gujjira at the same time. So ogenda maaso n'obeera nga okyusaamu mpola mpola. Oluvannyuma lw'ogutabulamu ozzaako endagala ezo okubeera ng'era guddamu okuba nga gukalira bulungi nnyo, gubeere nga gwonna gujja bulungi era nga guweddemu amazzi, awo gubeere nga guli ready okubeera nga ogusaavinga. Sobola okubeera nga guno ogusaavingirako enva ez'enjawulo, osobola okubeera ng'era okola ka salad ak'enjawulo nako n'obeera nga okasaavingirako wali wabbali. Osobola okubeera ng'oguliirako ennyama, osobola okuba nga ogusaavinga ku nkoko, ku kawo n'enva endala ez'enjawulo okusinziira gwe ky'oba oyagadde okubeera nga ogusaavingirako. Era eno esobola okubeerera ddala bizinesi eri gwe eyandiyagadde okumanya batya osobola okubeera ng'otandikawo bizinesi ya pilau, because abantu bamulya ku lanchi, abantu bamulya ekyeggulo. Kasita ofuna ekifo osobola okubeera ng'oteeka entamu yo ey'omuceere n'obeera n'obuveera bwo, n'obeerawo ne supu nga supu wa nnyama, oba n'obeerawo n'ebijanjaalo. Abantu omuceere baguliira ddala bulungi nnyo, naddala nga omuntu towandiyagadde kubeera ng'ofumba oba ng'olaba obudde bukuyiseeko bw'okubeera ng'ofumba. So omuceere abantu babeera nga baguliira ddala. Wano yali time ya kubeera nga basaavinga abayizi, era lunch yali eri ready, yali so yummy, ng'eri so tasty. So thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Let me know what you think about my videos mu comment section awo. Towerabira kubeera nga onyiga kade, kubeera nga otaninga on notifications zo, obeere notified buli lwe mba nga mpostinze video. Buli w'onyiga kade nkusaba ogende maaso obeere ng'onyiga ku all. Awo kiba kitegeeza omaze okubeera nga otaninga on notifications zo, era ojja kubeera notified buli lwe mba nga nina video empya yonna gye ntaddeyo ku channel. So until next time, please like, share and subscribe.